basabo ne banyabo mbalamisizaako mulinya dungi la yesu kristo amanya vivya nalubwama nebaza mukama abakuumi nayanga nkumi abarwadde niyongera okubasabira abafiridwako abantu bamwe mugume mumanye mukama aliwamunamwe era saba mukama abasibe ekinyu kubanga yemubaizi atabulawo mukulava enaku wewaawo abaita mukusomozebwa okwenjawulo mbagamba mugume manyi nga kristo alidda alitunazako enaku gwe wena abadde akabange amaziga olisanyuka sigalangatlisigala nga oli munywevu mulugendo luno olwokukiriza olunaku lumu bino byona biriba bifuuse lugero wewaawo katwebaze katonda wafe oli mukulu osanidde staf ali muguru mukaseera kaniino nomwoyo owomutukuvu kabaire omingiriza omukuru rimkama an abagara ekyuzo kyareero kiriko omuto ogugamba nti ezekizikiza kuttaka ekiziikiza obagamba kunsi ekizikiza bagara turaba yesu kristo ono yafiira wabweru wa yerusalem waliwo mairo nga n4a okuva mu kifo kristu gebamuzalira zalinga mairo nn4a kutuuka kristu weyafiira so mukaseera ko kristu ngaali kumusaraba agenda kufa warabika ekizikiza walabika ekizikiza ku nsi kuneeno kugulu niwalabika ekizikiza newalabika ekikankano ekyalo ekyamanyi enyo newabaawo okuyuguuma so naye newankubadde ekyaliwo kityo omwana wa katonda yesu kristo newankubadde waliwo bamalayika abali basobola okumuyamba embeera gyeyalimu abali basobola okumutasa obulumi bweyalimu naye tebasobola lwaki kristu yakola okusarawo okurungi yakola okusarawo afe yakola okusarawo abeere muburumi bweyalimu mu kizikizo ekyo kyeyalimu ekikakano ekyali kiitingana ensi netabuka naye yasarawo agume lwaki wensonga yali ekirubirirwa kye kunooranze nawe kutuwa kobwakabaka obuli bamu ekitangaala kutuwa emirembe ze naawe wewaawo omuntu omwayinza okugamba mirembe kijenafuna kristu nga afudde nti tuwafuna esuubi tolwaleero newoba ofiiridwa muntu

etuwa ekirabo ekyobulamu obutagwawo nga gweno gwasarawo ler obgwaan lakitowayo obulamu bwe kristu gwatanabakukiriza kristu lwaki tkirisbbamta na mayirza nsoma ekitabo kyamatayo esuula ey2sa olur waw5na wagamba naye okuva kussaawa eyomukaaga kyali kizikiza kunsi yonna okutuuka ku saawa ey'omwenda olwaitanumwolumu lugamba nti raba enjuji lya yekaalu neliyulikamu wabiri okuva waggulu okutuuka wansi ensi nekankana enjazi nezatika abalungi nkubamu akafaananyi embeera eyo yonna kristu gyeyayitamu nga nenjazi zatika kale kokgamba okununula nze naawe wali kwewerayo ddala lwaki towayo obulamu waomuganda wange lwaki tokiriza saddaka ya kristu geyakolera z atna feolimukulu osaniddtukwebaza nti otuiiriza taat otulaze ekyomuwendo mwanawe yesu kristu keyatukolera ka ntumukiriz ttklgyekristu mukama wafe mn